Basalebrity bano bakola content ne bazitereka muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi. Kakati tosobola kutegeera nti no ba content eno agikoze lunaku lwa leero. Naye nga content eno eraga nti no eno content ya munaku zino era nga wolabaawo. Omwana ennaku zino yesala ebivaavuva era nga womulabaawo. Shiba yandiba nno nga ayirubuto muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi ndowooza olaba byayambadde. Awo kakati awo yali ne wali omukyala wali Amelia Nambala balina birthday emu gye baali bagenzeeko muganda wange gwe ey'omwana wali wonna muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi. Naye ng'ajjukira nti nno nga wolaba ebivaavava ebyo Shiba ndowooza awo ndowooza ogezaako kyekkanya muganda wange kyengezaako kugamba yandiba nno nga ali lubuto Shiba kalungi gwe muganda wange gwe alaba. Ajjukira nti no wano ate yabadde ayina show wali e Kigali muganda wange era ab'e Kigali agenda bakomerera omuziki muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi. Naye nga bwe kityo bwe kitambudde ate ku Shiba. I'm super excited to entertain you and I'm taking my flight in a bit. Get your tickets right now. I'm happy to see you and to entertain you, my love. I love you, Kigali. See you in a bit. Information yetambula wali wonna ate nsazeewo nkuleetereko ku muyimbi Sindi Sanyu nsazeewo mukyekingeko muganda wange naye nga era nga womanyi nti no Sindi Sanyu abeera ne ze vibe artist ye takulekera yaawo muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi ngenda kulekera kana akatambi ate nkomewo mu maaso awo. Dewa Kavinga Muhammad Ali Ragana Bawasana Basiva Kadali Girl them full package. It was for this Cindy Baby. It's definitely the king has of now. I hope you can make it tonight to Rosa Dams because I'm performing at the Comedy Store. So come see me, baby.